Ekijja omanyi kinyaga bitono. Waliwo embeera gy'otuukamu nga mubutuufu ggwe ogyesuddemu. Nga n'omuntu anoonya wakusaasirira talabawo. Ensangi zino abantu bangi bagezezzaako nnyo okugwa mu katego ka nnakyemalira. Naye olw'okuba abamu basooka okufumiitiriza ne beebuuza, Bwe nnaagenda ne bampa ssente nze nkole muzeeyi by'ayagala kinandeka wa? Abamu babuuliriza n'osanga ng'akatego bakabuuse. Naye abateebuuza bakagwamu anti n'Omuganda agamba nti obuteebuuza butambuza amazzi ekiro. Munnaffe Eric Mwesigwa twamulabako nti yali musajja muvuzi wa bodaboda n'avaayo n'akwatibwa abeebyokwerinda CMI ne ISO nga bw'eri nkola yaabwe nti mu kuwamba Bannayuganda balimo oyinza okulowooza nti oba balina kye baabakola era naye bw'atyo bwe yawambibwa n'atwalibwa n'atulugunyizibwa kw'ossa n'okwali okumwokya ppaasi mu kifuba nga naye bamulanga byabufuzi. Ensonga emuvunaanisa ono bali bamubuuza lwaki owagira Bobi Wine? Bwe tukuwa ssente osobola okumuvaamu n'ovaayo n'odda mu nrm? Byonna ne babimukola. Bw'ava mu kkomera olw'obulumi bwe yayitamu obuyitirivu yajja ku kitebe kya nup n'ababuuliramu ensonga zino nga bwe zitambudde era nga bw'eri nkola y'abaana nti oli bwe bamuta atuukira ku kitebe e Kamwokya n'abuulira abakulu biki by'abadde ayitamu gy'abadde atulugunyizibwa n'olugendo lwe nga bw'abeera yawambibwa era naye bwe yakola. Gavumenti bwe baalaba nga kibatuddemu nga nup esaba akakiiko k'eddembe ly'obuntu kaveeyo kalwanirire omwami ono ne bamuyita mangu nnyo ne bamugamba tugenda kukuwa ensimbi empitirivu obungi kubanga bamusuubiza obukadde basooka musuubiza obukadde 20 bamugulire ne bodaboda endala ttaano afune abaana abamuvugirako n'ayitika musajja wattu nga teyeebuuzizza ku muntu yenna yenna. Abaamutwala ne bamukozesa ensobi ne bamwogeza ne bamugamba nti kyusa emboozi lumiriza nti nup bennyini be wali okolera era be bakwokya ppaasi nga bakusuubiza okukuwa ssente. Ne bamugamba nti bw'ovaayo n'obyogera mu kkamera ng'otudde mu lukungaana lwa bannamawulire tugenda kukuwa ensimbi ezo ezikusuubiziddwa obukadde 20 ne bodaboda ttaano. Musajja wattu olw'okuba nti yali muvuzi wa bodaboda kati bw'awulira obukadde 20 ate nga bamuteereddeko eppikipiki endala ttaano yalaba ng'agudde mu bintu bw'atyo yakola ensobi n'avaayo n'alumiriza Kyagulanyi ne ttiimu ye nga bwe baali nti be bamukolako ebikolwa eby'effujjo omwali n'okumwokya ppaasi mu kifuba. Bw'atyo olutambi ne lukyuka naye olw'okuba nti eggwanga lyabuuka dda limanyi ebikolobero bya bano abasajja, limanyi ki kye basobola okukola ne kye batasobola era tewali n'omu yakkiriza bintu bino naye baasaasira busaasizi musajja wattu ono nti bakukozesezza naye singa bakuyamba nno akasente ko ke bakusuubiza ne bakakuwa. Bwe gutyo bwe gwali. Mwesigwa okuva olwo yaggyibwa mu public tebaagala kuddamu kubaako mboozi gy'anyumya ne Bannayuganda. Baamukweka mu mikono gya poliisi n'amagye nga bebamulinako control n'olwaleero. Wenjogerera bino omusajja atuuse akaaba yejjusa ekyamwogeza ebigambo bino alumirize Bobi Wine nti yeyamwokya. Agamba okuva lweyayogera ebigambo ebyo obulamu bwe bwayonoonekera ddala. Okuva lweyayogera ebigambo ebyo taddangamu kufuna mirembe mbulamu bwe. Abaali emikwano gye baamukyawa kyokka nga n'embeera gy'ayisibwamu gy'ali ya bunkenke nnyo. Eva abeera mu kutya alowooza oba wali abasajja banzigyawo oba nkyalina obulamu tamanyi era n'olwaleero yeevuma agamba nti okuva lwe babimwogeza takubiranga ku Bobi Wine ssimu wadde nti amwetondere olw'ekyo kye yakola okumusalako ebigambo naye agamba akimanyi bulungi nti Bobi Wine musajja mugezigezi akimanyi bulungi byonna ebyaliwo nti baamukozesa bukozesa era ye avuddeyo ng'agamba nti obulamu bwe yali alina ebiseera biri si bw'alina olwaleero Eva ng'abeera mu kweraliikirira. Ekintu ekyo kitegeeza ki? Nze ŋŋamba nti ekintu ekyo kiwe abavubuka eky'okuyiga. Twagala nnyo ssente ez'amangu mangu. Naye ssente gye weekoledde mu mpolampola ewooma nnyo okusinga ssente gye bakusuddeko obusuuzi. Babeere nno nga bagikuwadde naye gye bakusuubizza obusuubiza tebannagikuwa n'ovaayo n'oyonoona erinnya lyo mu bantu? Olunaku olwaleero Bameka abakoledde nakyemalira n'abasuubiza ebirungi bingi nga ne gye buli eno tabawangayo wadde akakunkumukwa? Ky'ova olaba nti ebintu bino obikola omanyi nti nno ogenda kufunamu naye weekanga obulamu bwo bw'otadde mu matigga. Olwaleero ono munnaffe takyayinza kudda mu public ne bamwaniriza nga bwe yali luli ng'akwata kikumikikumi kye kye yaggyanga mu bbooda. Baamusuubiza tebaamuwa. Obulamu bwe buli mu kunyigirizibwa. Awulirira ddala okuswala ku mutima kyatakyasobola kweggyako. Simanyi bw'agenda kugenda afeesinge mukama we Kyagulanyi Ssentamu amugambe nti nsonyiwa bankozesa ensobi kubanga gye yasookera n'amugamba ebyaliwo nga bamuwamba ate n'avaawo n'abyefuula ng'atuuse mu ng'atuuse mu lukiiko lwa bannamawulire n'amagye. Kati embeera eyo etuwa ekyokuyiga nti tukola ebintu bino nga tetwebuuzizza naye obuteebuuza butambuza amazzi ekiro. Bw'atyo Eric Mwesigwa bw'ayita mu bulamu obuzibu ennyo ennyo.